waliwo Pastor Bujingo yafiiriddwa omukumi we oli naddira ka video agetoboozi n'ageta eddoboozi lyange n'aliteekako nga nze ate oba nyumirwa ekintu ekyeka kuba ne bannayuganda kiva okumanya ennaku weeriyo n'essanyu weeriyo abiri mu musanvu ssanyu ate mabega okumanya oba lunaku wekitwa nnaku tuddemu tukungubaze nga bwe twalinga nga tunakuwafugirwa ku muntu afunye obuzibu nze kabe mulabe wange asembayo tebasobola kungamba nti amenyesa okugulu n'enkuma mu ngalo nga mumanyidde ddala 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 oyo nti tanjagala sisobola kuva mu ngalo so yakoze eddoboozi eryo mukama ago akompeera omukisa osobola okulaba ku bibala by'okukungula mu bikolwa byo abiri mu musanvu januari nabo baganza ebinkaza kubanza ne bangamba president of jan how are you nina mpango ke ana kuwa kya olungereza naye nga boogedde bingi nnyo bimpakanya munde kati mulimu bye ngenda kuwakanya kubanga ekyamazima ndi ready kyensa okukola okulaninga agenda okukola show mbagenda okuwandika oluyimba nsooka kulango neetegeka bulungi n'akagatta akalungi so ebyenkoye newobagamba essaawa zimu nti sho gye eri wali eno bawulira bubi sho yaleero era tugendera obugendezi netusabulirawo endongo ngenda kwebazaamu bafaanizi bange akensuso bafaanizi bange ebitutomera ebitutomera ne mulwana ne munsabira essaala bannaye we mujja mukama abaddizewo ebirungi nebirungi ogenjawulo mukama katonda ne bannaffe abatoolako obutaffaali nga tutaddeko katonda abawa omukisa n'emitima egyengerimu egikyagibawonye erinnya lya yesu kristo omu nazaaleesi ninamu ennaku nga njogerezi abantu simanyi lwaki abamu baagala okufuula essanyu lyabwe for example waliwo Pastor Bujingo yafiiriddwa omukumi we oli naddira ka video eddoboozi n'ageta eddoboozi lyange n'aliteekako nga nze ate oba nyumirwa ekintu ekyeka kuba ne bannayuganda kiva okumanya ennaku weeriyo n'essanyu weeriyo abiri mu musanvu ssanyu ate mabega okumanya oba lunaku wekitwa nnaku tuddemu tukungubaze nga bwe twalinga nga tunakuwafugirwa ku muntu afunye obuzibu nze kabe mulabe wange asembayo tebasobola kungamba nti amenyesa okugulu n'enkuma mu ngalo nga mumanyidde ddala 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 oyo nti tanjagala sisobola kuva mu ngalo so yakoze eddoboozi eryo mukama ago akompeera omukisa osobola okulaba ku bibala by'okukungula mu bikolwa byo babongoote defmetalo live babongoote wano ku serena nga bimu musanvu kuyingira mutalo 15 teko miliyoni 3 endongo eyakalekereke ekambe kati webanakaibira emyaka 15 buli mwaka mutwalo mutongo ekitwalo 15 ekyo naye nga webagambye kusi ekyokunywa ekyokulya kisimanyi manija wanamisaba kuwabulwamu abasiraamu okukola oda y'ekyokulya bava kimu kina abatalibaale naye nga tesina bigambo bingi byaleeta era okwogera bananga basise okwogera babyogedde dda ngenda kuonda kwogerayoko ku bibuuzo ebibaayo nze nekakata kimu nti endongo yakuvuga ngeri enjawulo era n'omwaka ogujja bwenja okuleeta olulala n'emyaka egijja byokuleeta endala twagala kumanya what's behind bawongoote
Chimba bimbira olimba bimbira balabe bange kana yolina abavunga noli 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 atalina balabe linda muko katoni kwanga tumugira bafuna kakana Zichino nange chembuza uliru na kuchende unya Tio chikolo cha botyo uliru na kuna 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 Saibu Kuna mwote kama mwokose Echo mbande ni akusoka kwe basa mwa Ishira la mbeba za awawakisi wa utaro abata sana Ngako kumwaga for the last 15 years Nabagina miungina kwa uyeongezi Mkwano uwo tukuzi mibitisela Zini msajja awega behind the curtain is always Nduwa uyo nuzabu kiswa sene kukula kukame na njiye nyo uwezi kimpulia Sene kukita ya kusuma Nini msajja uko Nti atena nchifuni mibitisela wenyini Uwe mkulida nchwa kakle njeta Emiyako minetano Jitu kutuse mkanda angoyo Batenga nengu wako mna kumulifu kati Tujemo mserena Tuyimbireko kwa bantu wala wali kukuriti ya baka manti Nije tutele kukenda Nima sumula kujayo Nila walu ni yeshiku za tiye mbande wali Ebanga nilika mkumi wa mangu Nimu kama sima nyo wa mangu Oba sima angu Ne Wanu wotu gami wa kukula diyeo Chite kereza mtisu kenda anga Ugo wa sobo mi Areno vanja urusi kuchi Kuberi kubanga mze mbande mze mbande paswa mbande za mfuno uwa kantiba nange Tuwa agala kujego na kwenye tuwela Alala sakja wa hita makomplete na alashara na inga sifuna nga mkisa Uruwale tuwa mfunye mkano wange wa mto wange uganda Mwenye imyo uimbo uruje nyo wako zeri kodi Unako zari tan Nga tanuna gela kumpeo ezamwe Niruta mbola speed nene nyo Niruko lecha afayo nyo hiti nge milioni wale nini kaka tusabili chenele mkama tundero hula mfena nze ndi wano kuruwa mkama wangi David Lutalo nze matengawe ilange cha kulesi wano chigambo cha konsati ya feri wano enakusomezi mbabili mkosangu kuselewa wano wengini nso wano kuwa kulida ko akagambo katono nyo David Lutalo lumu Abali kulugenda azemi tiana Nalize ususe kampala Yena kia misana Wadi luna kula mba David Lutalo Togela mkusangata David Lutalo adamu wa mkubi la kumacha ngamba mani Soko jodi de motiuni Kuruwa kubili Ampita, ampita ni muna angi kula mba Na anko roji Kuroku sato ni tuto limba babu mbete. So, boboba teto chimanyiko, ulu limba, ena kusato. Yalu limba kumande, nilutivu uroku sato. Kakati umukisa okwali kuru limba ulo, ye ajite sale taba angao. Agamanti, ainache ya uli langa, wali uo, echiteko kubanga, achiweleza abantu, kubangu uweleza abantu. Omulimu gwe mugwanga aweereza abantu mu ngeri eyo ey'okubayimbira ng'abasanyusa osanga waliwo abayinza obutasanyuka ddembe lyabwe naye n'abasanyuka ate nabo ddembe lyabwe ababuulirira ate n'abasanyusa njagadde bawako kabrif kubabongote njala okwebaza abantu abakola omulimu ogw'ettendo nga mmwe bannamawulire era nja kwebaza ne Enaku zino mwine ngeje mchita aba online Aba vila kumulamua ni mweleza abantu Namo kukuweleza abwa mwa Kampi ni wakule mfalise nilunji Eda ya mfalise namba emu Mchindo wa Uganda Sayo hindi nyole kina anda pingawa Roscom Eda anjela ukunga mwana Uganda Unawana Yabule naku kumi na mnana Naku mbalevu wale Tukiliza mwaka kutangika Nga tuwa sanu semu Kwa mwanda David Lutalo, haba denga akula January.
nchuka chuka ya mde ya chuka muka tono ni tuchuka siso katika tuwa tukomeo mjema ituwa tukomeo waka ya wafu nisumbi wa muka nune nisumbi wa muka tukomeo waka januari mwezi kwa fe chumbola baba mbaba musanga mkube chiba mwita David Lutalo mwita mwita King of January ile mwita musanga King of January King of January ngana ya itaba ngemotoka yeyo ngerayo so David Lutalo kujia mu January teba nsobi oko mwezi kwe achikole debanga kakati enja ule likumulundi kuruwa leo nti David Lutalo aivaji mchipoche la ita Serena mshozo nazakozo kumare miaka kumineta nti kaka somuwa kizuwa David Lutalo alieyo David Lutalo abadio miaka kumineta ni hawa deta kubanga mchipoche la ita Serena ngaji kubye konsati ye ngo mundu so singa wele kendeko wabulanga mwuminanti babongote kakati David Lutalo natula naloza nagamba January zikulike jibobu nize mwagizu watu nite kateka nga waziri wa micro events mkana mwagizu wa gambi nyo kete kumzi kiafu nite kateka nundi nyo sound ingina kuwa ya kabi kwa manyingu natikila concert nundi kwa jile mila conference wolabe nite kateke ziri wano kwa skubi nitikeno kuwa mwunga Serena na amani nchwa muhimi agena msela suwa kuhugeli na wabulendo mjimanyu ya waku na watu na wana ilongo wakulu sile wakati wakulu na wakati na wakati mshuka mbe tuja mbawele wakati kainu lecho nti omembi suwa kuhugeli na so kila dala endongo weli wajia ya mungu mwenti utukulaba endongo ya dala sieri ya yunga yuko fungu imbemu tugenda kujia waneno nga okuyimba kweko nje kateka timu joba kanti omiini mwetu kusinga uko niwe panu genti endongo ya aliro